Muchibi Hope Uganda nyafe echano tubagala nyumwe naba tuwagala na mwenna batulinda buli kaseera buli mande ne mantia nambe mu wali against sensule nsonga ne Mungu afata bali nambe mu ageze ali smart embera jaimu nayo galati stella likizana kam kusinza kuwe mulaba sobo bale kunyira tata ngeza ko bugeza naye yesebo kozi neba za abantu mwenna watu anatuuliriza lozetu mukibi ngutumide ko nyo kamwe muje mutu de ko nyo Naye ntumira abantu mwenna abatulaba Bruno Francis Bazibu Rwanda nyawo kutumide ko nyo mukama wange Amini Musoke kutumide ko nyo yonna joli musafari zo zotambula muzitu wa zoli mu kutumide ko nyo nakulabye ko ngo tadde pate munyanja wakati Abamazi bagasenze babaga koze eki ninga ndaba wo butebe munyanja mu ocean sina munyanja yanja Nayamini naye nsaba yonna gyoli muganda wange katonda akuwe kisinga obulungi kubanze kyenkwagaliza ebbanga lyonna kisinga obulungi naye ntumira abantu waliwo omwana bamuyita Nabuuma Aisha Nabuuma ali Saudi Arabia Aisha Nabuuma nkutumidde nnyo one nambe mu comment section yoyo semmambo keri nkutumidde nnyo Lady Masaka nkutumidde nnyo abantu mwenna bannaye abatulaba sinza kutumira omumu ne mbamalayo naye abantu bangi abatulaba bannaye mbatumidde omukyala Halima Miranda nyawo nkutumiddeko nnyo mpozi n'ensembyayo okutumira Mama Njuba e California kutumiddeko nnyo mukwano mpozi tuyina omulwadde waffe Okero yangambye embeera egenda etereera bamulongoose Netherlands awo Okero nkutumiddeko nnyo era kansubire mukama wange nti ogenda otereera era nsaba Katonda akuddiza obulamu amukosikovia e California nawe embeera wangambye nti simbi nnyo n'abalala bonna Jessica Wilshire mwenna mbatumidde California mwenna mbatumidde abantu mikwano gyange mwenna mbatumidde nnyo sisobola kumalayo omukuba bangi naye mbatumidde mu kitiibwa kyammwe Rosetti Nsonga e California naye nkutumiddeko nnyo Rosetti Muchibi mwanyi nazoliwa kabinye kyobomanya Sophie Nabagereka gw'osinga Banyi nyo John Nsamba naye ali California. Tubagala nyo. John Jaman Town. Mwebale nyo. Muganda wange. Enako zense twala speed naye. Kyane badde buli kimu kitunyigiriza oba oliawo. Oba tusanyuka nga fena tulibalamu. Naye twafunye ekiteeka ngo wano. Abantu baffe ebisika sasi byabasibya babisse. Banyi bafudde. Nadde nkyali awo. Muko na ingira jinayo zani zikuwa tomu lilo wale wa tawafiri dao bintu kaya uchuna kuwali uze unyo wateka wali kaba antu wabati uze unyo nsaa mwenda mwenda mambia bafuga motoka accident chiti zanti chiti kudunga tete kese nemo saimu zi wafuga wafuga unji kwa mpola kaya techini kwa magezi gabo untu na ye bama chanumi bambi tawafiri dao bantu wanji mganda wange kibi nnyo okubanga twafiiriddwa abantu abo ettaka lyaffe kasasiro bwe yabayiikidde kasasiro yabo omu abadde yafuuka ttaka nejjukira abatanywedde olw'okuba baamu ebiveeraveera era kugwaggulu kwadde kwameraku omuddo nga yakola olusozi oluwanvu ennyo ekyasinze okunuma mu kibi waliwo gye badde bamutikka kati ye ne bamulekaawo ne basaba nga bakyayibwako omulala kakati baziba omwala ogwali gwitwala amazzi noyo mu kasasiro kakati bwe baguziba abantu bakomplaininga ng'omwala muki muzibe naye mukibi njagala otye kesisi yajja okusima omwala ogwo era obukosi kesisi yayitidde abantu bano okufa neekutula omwala negusima ku sayidi eri esima omulala ogasobola oyitira kati neekutula olusozi lwa kasasiro neemuleka mu bbanga ng'ate mujjeko sapoti wabadde anywerera kigulede sajja nekikola ki nekisimawo okusima omwala era kyekyaleetedde olusozi luli okubunduka okuyiikira amayumba amaka agasukka makumi ameka bonna bagaziise naye njagala otye bwana mukibi omanyi ne gavumenti etufuga ekola etya lwaki nkugamba ekintu kino gavumenti etufuga
Government etufuga. Eri wano tuina ne government yebigwa bitalaze. Mubiri 15 balanga obulabe obuli awantu abo bayi wakasasiro. Era ne bagamba nti okusinzira level gyaliko agenda na kugwira amayumba agetoluddewo. Naye nga bakyogerako boogezi sitaka nsonga yeyogera. Mu nsi ezaakulaakulana olwaleero Dolce Kisaka omuntu ateekateekera ekibuga katugambe nankulu w'ekibuga bayinginiya bonna abakola ku operations and whatever ne road mayor bali badde bali kulidde kati terefu kachebo tache zimbe bechi mchigwa bigwa gwa plana omanyinze wemba njogera ebintu bino mukibi nze njogera facts kubanza katalumu yes Lord Mayor munseza kula kula yes munseza kula kula na nankuru wechibuga munseza kula kula na olukiko no twali chibuga na abakulira olukiko olwo na senga bale kulidda sina chini ne Kampala Physical Planning Authority yonayo nere kwa yonna yali bade yali kulidda abantu okufa abawera abantu 10 nokusoba nokusanya we nyumba za abantu esuka makaga esuka 12 ne musiranga mu chaini gugana maganti government ina sente nga muina zeba sikula galwachi kasasiro yeta gisa sente meka bagule take mukono mubiri 10 nemeka nga bagenda yo kasasiro mulala kati omusaji atunyonyo dayo gerera site council mbu atako etake mukono okuyiwa yo kasasiro oyo mbuchaba de cheta bisa sente nyingi government ina sente nenga bayina zibegabira obumbe billions and billions erange nakubulira mukibi njagalwa lero government etunyonyole kubanga bwetuba tunenya ensonga yonna bwegwawo tunenya ntebe ya waguru ya waguru fe tunonya executive ya Kampala ekuli akasasiro yokubanga emuyiwa nayenga labantu neche yiwa kirimbula bebwa abantu nene kasola bakuri ya kintu kitufu ngale kubegena nyinifu. Yes, kakati chovola manzi ntuka time ne nkugamba bwenti as me nti munseza kulakulana ezina democracy ezitali wonti ono mwana wani yatudde wano twali badde world mayor kati senga executive director yale kulidda nabalala bo chiko chikawo boddako atebokka ngatebya bakasi ne bali wali bakina guka bo kinagusi bali bagasana mufa basasira wachitubulira ngenda kubulirayo bwana mukibi Uganda nunti girabe duka bafuna amanyo okuleta zigureda ne bayiwa police ne bayiwa ne mundu ezikuba ennyonyi nga bamenya amayumba g'abantu mu lubiji mulaye ku plani agatali ku plani bazi mawonto bazi nsiki twalo butonde nsiki mu nsi yonna nge twala obutonde bwensi okusinga obulamu bw'abantu tanga obutonde bwe kwasakula bibi abantu ekiteesawo obutonde obulungi kufuna bantu kufuna ki niyo Uganda wakiri gavumenti ekuuma butonde nesanyawo obulamu bw'abantu bwetaaza kakati nsi ki agitunyonyole olwaleero mu nsi yonna ngeyo yo obutonde bw'ensi kyekikulu okusinga obulamu bw'abantu nomenya amayumba g'abantu nga tobatandikedde tugendeyo webalaga ate webagula obuguzi ensi Uganda tujebuuza weri Uganda neno dira bali eri abagenda okufa nolanga nti abo bajja kufa kye babakolera ekyamanyi ngenda kikubuulira ojja kwewuunya babagulira ekitabo nabawandiika nga woba oyingira bakuwandiika nti okomyo okukyalo ne bofuluma bakuwandiika ngera bategedde nti ettaka eryo lijja batta kasasiro yajja batta Justin Kesi oba balimu bafudde bamanye nti bano bebafiiriddemu bano babadde tebaliiwo bwoba ofuluma osayininga ne woba oyingira osayinikitufubakikola ate kati nze nagamba nze bwe malanga okukuwa bwino wova ku mateeka gange oba oddako ga Katonda kubanza bamanya kigera kuyimbuluka bita abantu nawagulira ekitabo bw'oyingira owandi osayininge ne woba ofuluma osayininge naye nga jjukira bananyini bo baali baagulawo talina walaga mumutumyewo kasasiro mumutumye mubantu Uganda ina kizibu ki? Okiwulira? Kye tusinga okuba nakyo bakulembeze baffe obutayagala bannansi okutuuka ku ekyo. Babagulira ekitabo, bw'okoma bakuwandike, in case of food day. In case abumbulukuse. Yabayiikidde. Bakebera muli ne bagamba ekitabo kiriwa.
Parliament ya Northern Region. Yani eguru yego. Kaunda ground chisaye bachibulamu. Kaunda. Eh. Current Kaunda. Eh. Kakati cha muntu. Cha gundi cha chinga cha government. Kakati. Bagenda jisi watakubone bala kisezo. Za maji. Ezikuma abakungu ne police moto kana. Pio ze bien ta. Batekeko imundu nezi kubinyonyi. Abakungu badde munda batandika okukola ebyekisiru. Bye badde bateseze no bagenda tesezeri. Era bagenda tesezeri. Nenga lyo MP baya abajje. Ekibisa parliament ejijje Kampala si kirala. Kati kino kitaso kitambula. Nejukira emikono gyaweze. Ha? Emikono gyaweze jamba kamisona obwesige. Atenga cho ino okumanya. Bakamisona wano okutwala sente 1.7 billion. Zali sente ze batwala kubali basipika nebani zibali begabide nebano ne baba wako kati gemazima kati bibulira abantu babitegeere kati baba wako ne bataka muna akateeka munda abantu kabeero mu kebazizika zizikawo ba bakola mina simu no kubayisiza sente ezo mu parliament kati ne kwa ke mitwalana atabode biyo ne milioni ka Katawa basa na kusibia dadala. Milioni yewila, msaji na hako nisibia waandika wana. Guni grand total na wabiyo ni mwini mwini mika. Kakati, chovola ba, episode bisingu bunji bwana Muchibi. Uganda, ya babatisi. Kati, nalabia basaji ya beguru. Ibaharua, abachori, aba Northern Region. Ngabalinga bagamba nti, uruchiko rugenda tula. Guru yoka. So zine nchuko za kutula mriju ni zinya. Aba ntupagala nchuko kutula wabe bagala bakulela bintu. Bintu. Choga amba, tebamanyi chiri guru. Aba ntupamanyi chiri kalamoja. Kana wata kini chiri aluwa. Aba ntupamanyi chiri aluwa. No. Aba ntupamanyi fude. Tebagala luchiko. Aba ntupamu chitezi. Tebagala batesi. Bagala kutula u parliament yetu lao. Okumaya ntukasasa la sana ukujibu hao. No. Baga kasa guni kufao kasa sino. Kakati lwachi, otuka nubuzabu za abantu up that extent. Muchibi, chisingo kuluma abantu. Mu Uganda wano. Kwe kubanga, mirimu jino jetukola. Ni government, enteka jeteka tekela abantu.
ebajja ko kinene tebateekera teekera wadde tubadde za wadde akamu nti nte ya wajjo kama atiria nga towa kubiwata kati tusena baka mamusayi nene batekawo ne ministre nambe yebigo bitalaze era mbaje defuna sente buli mwaka eye yamba chi nga kasasira tuso bumbulukuka abantu ba bulijjo ne bakuba enduulu abalala ne badduka abantu ne bajja ne besikayo ka abantu abo basatu nga babo mulude kasasiro banzaza bati ne bagumuna nasikayo abantu bameka basatu polisi ne jane bakuba migate baveewo ne bali misokusikayo abalala tayira I think buli de fact sagala kulimba abantu bayina ensululu bayina zifoko ne babagano zikozesa zino zibaita zifoko zino baba zita batezo zifoko eh Never gonna lose the race. Hey, kakati nebuza, nsi cheyo. Ngama agalaba fe, chokanga nebiweti ebimotoka ebyatuuse. Nga n'omuntu asobola okubeera n'ekimotoka. Government yawe talina ebimotoka bisobola kujja kutaasa abantu we batu mu mbeera. Anti government wamanyi bagala kufa ne wajifunira ekitabo. Bamanyi bagenda okutta. Kakati ne balyoka batandika okujjayo emirambo. Olwo ne bajja nga balina amateeka mangi nnyo ate nga bagoba abantu bayamba. Kati n'obuuza bano bantu kikaaki. Batuko wadda kyogedde kitufu Lord Mayor n'olukiiko olwe bonna baali badde baalekulidde dda nga tewali wadde alina mu kifu kwatoga nga nti mulimu omuntu yawa omupulaninga ekibuga omupulaninga ki era we mpulira nga akutta ekizindaalo ng'agamba bino webiti bino webiti nze omanyi ennyama ngiyita nnyama saagala muntu atuuka kuzanyira ku bulamu bw'abantu mu nsi yonna obulamu bw'abantu bwe busooka kikulu nabadde njogera ne muganda wange Okero Nangamba nti nambe mulaba sengana lwali ya Uganda. Sengana fadda. Nyinza okuba nali badde nfudde. Nangamba naye abasabe wano waffe Netherland olabawo nti buli omu akwata ku mulwadde akola kisinga ayagala kakasa nti asigala mu bitabo nga yalina likodi. Era nangamba nti wano ewaffe olabawo nti omusawo omulwadde omufaako asobola kukola n'obutalya. Nga afiiridde emikono gye asobola kukola n'obutalya. Ngagamba kize kitya kubanga bo bwala akutte ku muntu ateekayo n'obulamu bwe bonna n'obukugu bwe bonna ng'ayagala agende mu likodi nti omusajja ono yakwata ku ono yali alwadde kino n'awona n'akwata ku ono n'awona yakwata ne kwoli n'awona agala likodi kubanga ntereevu nga ntereevu nangamba era wano babanga abali ku kompetitioni ani asinga okujjanjaba mukina ani kabaka nangamba gwe bulamu buno bwennyina naye bw'otuuka wano abasawo ba wano okujjanjaba bakuteeka bali basinga kulembeza ssente Uganda guli nze one day edda nali nzanya ludo wazanya ludo ekibu yao kati mba nyenya bwenti akantu nekajja nekansimba wano mpola nga kakinsimbi mpola ningamba bakunyenya bino bimbadde nyenya akantu nembire kale mpaka mmaze ntulaba bali nekanyongera nekansimba kati time yatuuka ekintu nga kinsimbi mu mbirizi nga sikyasobola na kuyimirira nga nkankana bukankanyi naye nga kinuma nnyo amagezi gange wonna we gajjira kufuba tukagenda ku ddwaliro bwe nafubutuka nasala busazi kkubo ntebe roodi nagwa ku ddwaliro liryawo bwe ntuuka ku ddwaliro omusawo yaŋŋamba ekigambo nansi gwe nasangawo sinza kyerabira namugamba nkolaako naŋŋamba nemugamba mpulira nfa nnyambe onkoleko naye nfa kano kwansimbye wano ekintu kinsimbye naye kinnuma nnyo ngalaba n'okukaaba nkaaba omukazi yayogera ekigambo naga soko tuwe emitwalo 15 tutandika okujja nemugamba ssente nziina nesi ziina wano naye bazireeta gwe nkola akate mu ddwaliro ngenda bbuka mbubuusi wallahi ndayira nga nte katonda eyantonda yagaana okunkolako kabira kubina nyakusaba gyaki kyera nakabira era nakola omwana omuvuka yali awo ku stage naŋŋamba linnya boda nkutwala awalala nantwala mu kliniki eri awo waggulu awo ino omusiza abategeera oyo n'omuwaabira yabakumulimu yayasibwa omukyala nankolako yanjako na mitwalo byali byama yanjako emitwalo bajali 10 naye nazimuwa mazina kuterera kuba namala ku kitanda amateeka g'abasawo osobola kusavinga bulamu
nuloza kuya sende. Na yo, abasawo be Uganda, mchibi kilizo wa Ghana, chiba soko kule eskripti ya abwe. Bapini inga nyo sende tuzifunye tutia. Yensonga luachi, eduwa liyelimu walabu muyimbi inga ya fadda. Na inga wibagamba achari kwa kisijeni inga wibasawa sende, tuwa gala milioni nsambu. Kasama ya nifamili ya muko sende. Nama ya fadda, mbukula yes. Tuwabila bibi ya radio. Nama tuwabali basonda. Babu msa kuma na wewe ngali yoko, nenga tali yoi mufu. Ninguli ya kutusedi, ya kutukadi. Kati ya maluwa lido, wano, skulpti ya wigama, ntisoko jemu ntu senti. Afe wachili nga tainamu. Jita wadema wanisendaji ya Gambi. Nti, omusawo nero ya, bebo kaku batrabaso mie, wakwa kwa tachila watamane wala gira, kuruwensi ya wana mazima. Omusawo wala gira. Kusefingu wala mbuwa wachi? Nero ya wala gira. Mbuwa bantu. Na yata chukua uonji saa. Bila siku kwa yagalile ngali. Nambemu. Waluwe mbeleze tambula nyo. Wakati wa Buganda, ne eni mpio pate chagula nyo. Nga wale chifanyi chisigibwa. Mbugende vwa mbugende vwa mbugende vwa sima nyo. Nti chagula nyo. Mbugende wa Buganda. Lebuli mtu na ina. Aina chagula kubuganda. Fefe naba zibu Buganda kwa kajianja uwe. Newe biti. Tuli walabe wa Buganda bakula chii. Pero singo kuvola na ujia chitwa chana mulondo. Kachunda bachitaka kuchagulanyi. Sime wa mbugende vasi mbugende devu. Nye vyo gerwa binji. Da utalo uwe ulidala chitwa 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 utalo nemengo. Nemengo yinye ino utalo nemengo. Si chagulanyi yeka. Nemengo yinye ino utalo nemengo. Mengo ino utalo nemengo. E. Mengo nge chalo ba mengo nga gundi. Mengo nge chalo ba ino talo ni mengo ya gulange. Mengo. Eh. Ne mengo. Eh. Menge ya gulange. Eh. Ne menge ya gulange. Na mpemo. Era na uva ino lutalo. Eh. Gwe towa uli yanga ko. Katikila wako lago. Mengo. Hata katikila ya umu labaya yako lago. Ya yako la mengo. Ababili waba kuona gana chivache. Mtoro mengo ni mengo. Kabu na wali mkosi. Kasuji ulu binga wawa. Uwe mengo. Bwaba kuona gana nekatikiru ngatuba kanya kubintumba abani nani. Mengo ni mengo. Abalangira naba mbeja batulago. Mengo. Bwaba kuona gana naba langira naba mbeja abalala. Ntime muko la sibi tufu. Chivache. Mengo. Walangira sawa wa mulubili. Era bibiri eriyo eyo je kibiri kabaka kakati abataka baba bawa bemengo baba konagana abataka na abataka tugende wana bosa tugenda kibache nemengo nemenge ino lutalo echenja ulo ndi asetule mpichi mu chesi baba mu draft kwa sabula yeye mukutika kingi ya jitikira mu line ya wakati. Walu wakazanya wakaita draft. Mkutika kingi ya jitikina mulaini ya wakati. Alia zivenu na alia nezivenu. Tezisala. Tezisala. Ya setula wakirira na setula na ayambusa. Na kulira na ayambusa. Ya apima upimi intikati onagenda kuja saidichi. Wano wantegede kanzikiridi. Kati ajize wate kanyambuke. Katika ankome wakati. Buatu. Luachi nkugame nsonga zino. Zini sensitive nyo. Necho ino kumanya. Mengo oba ebigambe byogero okulaga nti wakati waliwo oluwonko wakati wa NUP oba kyagulanye ne Mengo bisoboka okubaawo naye soka webuze ani alulagira ddala nti weruli omanyi ngenda kubuli inza okugamba omuntu mungi nnyo ebirundi bingi ng'okyokoza omuntu ng'omuntu otakuddamu n'omwogerako n'asirika. N'omugamba n'asirika. N'omugamba n'asirika. Ne time obudde butuuka ng'omuntu yalina okuddamu okwanukula. Yes. Kasita omuntu omukyokoze nnyo ekisusse olumu amala n'akuddamu. Nze kye mmanyi era kino kye ntegeera. Wawulira statement ya Kabaka. Nyingirega. Twebaza abavubuka abaffe naddala abo mu diaspora. Olw'okwagala ennyo Obuganda. Munyweze omukwano ogwo. Munyweze omukwano ogwo naye mu ngeri ennungi nga temuli kuvuula.
Enanze mpuri ya njima nama uri yenga, batunuza mumu zinga, hata mwaba NUP. Si NUP yu, kane mengi, ilwana mengo. Kufunye. Oshugulila? Yes. Kakati, kata ulaba ilwana mengo yoye njini. Hata wechugwa kwa NUP. Mbaba jula jibuliza kutaka. Uluokuba, ulaba ulwanyi sabbo, mbaba ulwanyi sabbo bakungu na bakungu. Ate. Kakati wechitu ukeno, eno wafe jetuli. Nebasitula abataka nebabatwala bajeka 28 basika David mameka bajeko majority kitokeza bajeko majority baba tutte basabye ttaka mfuna baba etekateka katubye Namibia tubegundi babazizayo baba gambe bazimbira ekizimbe biki biki kakati botunulira bintu binongawe bitambula abataka katika bakali Masaka saba sajja nkone nkone E Masaka ne Namibia we wala. Namibia wala nyonyi. Lwaki tabagenda ke Masaka ne bamulaba ko. Gwabula. Anti bali bamunonya Namibia je batamanyi. Ne batuka eri kapande kabaita akongwali. Akongwali. Eh. Lwaki tabagenda ke nkoni ne bamulaba ko. Ko wali wali nkoni. Tola banga naba takaba runa gama anti badingo mani. Ah. Bagende wala akabaka yakoma ku kisawe ntebe abataka bano bagende wa Museveni basaba ne sente zigende na Namibia ukula ukabako oyo ukula bakabaka mbute baina na transport nevero namba meka batano mwabiri mu munana ngawe bagenda tusikaza babensa abataka bafabiri mba meka mbana nyino omukiso kuba nti naba bamute bagenda bamanyi kubanga nze senga wa mukuru wechikacha chente yagenda yali nkoze ubisenga mukuru wechikacha mamba yagenda Yali nkoze bubi tebalimu. Oshubulira? Kakati ebisere bisingo obunji botunulira abatakabo ngabwe bali. E Namibia baamala wiki banonya kabaka. Eh? Tutuse wano kagwake kabucheke tonye kenyenye kati Namibia nenko niwe wala. Namibia wala nyonyo tayo nko ni mimi. Cheche bagano gendo mulaba. Enko ni. Bamula bamula kokwatambi. Twalira byeka batakanga bali ku gate ewa kabaka ntituze mulaba batulemeze bweru yes ngakasujuru binga bakola kabata gadan tu bakomye ngakasujuru binga chikola ko yake ngaba bakola ngakasujuru binga bamuganya ku gate ntuchira bila dala fenna ngakasujuru binga aba police bamugambye order eina kuva wa maige mukirizo kuyingira wa bakabaka bakabaka echo twachiraba mbuza bwachi katabagenda nkoni Abataka. Chovula baka kabaka yabadde yakitadde bulungi nti abataka bano. Eh? Sibe banonda. Kiyabuzizzaako okwongerako nti abataka abatali munsa. Sibe balonda kabaka. Abataka balonda kabaka bebo abali mwensa. Chovula yateddeko nti abataka abataka. Basobola okulonda kabaka naye na abamulonda bamanyiddwa. Bobe imanyi. Beba abali mwensa. So sisi bana babatisa. Kakati omuntu akwata abataka n'abatwali wa president n'alikawo sabataka nga tamanyi ne babuuka sabataka nga tamanyi okusinga ku bigambo bya katikkiro naye yayitategedde ate nga ye leader of government business mu bwakabaka bw'oddira abataka n'obaawuzaamu bw'otyo oba okutula mpagi emu ku za Buganda ez'amaanyi bebakola obwakabaka abo Emu kuzabuganda ezaki ezamanyi kakati wabo okutula empaji emu kuzabuganda ezamanyi gwinoga akyagulanyi yabakuba nga abatute wa president wa kitibwa batute bataka etaka bali gula kumutaka oba kumulangira oba kumumbejja kubanga we bagula etaka nanyi ayina okubera naye ayina kumulangira oba mumbejja wasisonkole Baba Zakaria kisingirwe bali awe batyo yamukwawera. Okyulya kakati mbulira otukota time no gamba nti fee. Abisi ababe NUP beba ku Buganda batya. No Buganda bwe nyini bwe kuba. Ekirala okubanja oba okubanja kabaka tibaita bambanja azinge banja. Nti bwalabika tumusibe. Oba tumukole kino
omanyo omuntu okubanja omuntu naye ngobanjisa mukwano nti omuntu wafono sengala bikako tuyina obulumi obutamulaba abantu bane batutegeere bulungi ebintu bino biri understandable nnyo naye lwakuba nti abayinoonyeza ebyabwe babiyongeramu ekirala ne balaganga waliwo ekintu ekirala kubanga gwe walaga nti njagala okulaba ku gundi gwe n'oŋŋamba nti totegeera oli mutamiivu attitude yange ekyuka nange okuddamu nkuddamu nga bunziramu yes. Oba ntegeera kyekugamba kakati ate bo omanyi kati kino kamalo kibabuulirira ddala lumu bwe twagenda ku mulundi guno ogwokubiri ssebo kyenjagala otegeere nti ku mulundi ogwokubiri abataka be bagenzi ba Pulezidenti Museveni Buganda webagiweredde layisinsi CBS CBS nabose yagisaba shareholder munene era yagisaba ng'ennyongosereza ku mulimu guno gwakoze okugusa abataka bano ba Pulezidenti era Pulezidenti n'amugamba bagibawe ngenda gikuwa as a bonus guno omulimu gwokoze ngenda gikukakasa I'm telling you the truth Julia eno nswera ya ku kisenge nga bonus as a bonus ku mulimu gwokoze ki ku mulimu gwokoze okuyuza ki kuyuza Buganda era omulimu we yagumaliriza layisinsi eyo kwe kujja ekyenjawulo ku layisinsi eno mu kujja Buganda baali baagiteekako obukwakkulizo bw'amaanyi okujuwa layisinsi naye obukwakkulizo obulumu ebadde ya Buganda kye kyali kyaganyisa layisinsi ogikola ki ogijuwa naye waabaddewo ekirala ekyabadde ekikulu tugenda mu tayimu yakola mirimu gya gavumenti mukalulu BBS ebadde tegenda kulanga wadde ekirango kya Electoral Commission ebadde tegenda kulanga kubanga tekikirizibwa lediyo talina layisinsi kujiwa bulango okujiwa ebintu gundi za gavumenti nebyekola kati ebikolera mu kituli kubanga senga gavumenti egisasula Tinawe sinzira. Ate yu waba yu watu. Wainala yi sinzi. Wabikolo tanga tuinala yi sinzi. Katejejo na obulango wa amanyi. Projekti za amanyi za government. BBS bade gano zikuwa. Ngirane cheteka kumeza. Watumala yi sinzi. Tutukirizibwa. Tutukirizibwa. Hata tugenda kugenda mudiwe yu. Kubanga government. Inoko ze sechi tongoli. Ovale edio. Inala yi sinzi. Nyo kuwa kulanga. Kuba ne sende zika kwa kaunti ya company yeyo ntegedde bulungi kuba government tesala individual tibadde kada yo na omanyinze wemba njogera ngaziyiza abantu bafune kifananye ki ekigazi kakati eyo ne janga bonus mukutwala abataka abagwamu ensa ewa president sengo tunulide okwogera kwa Ssaabasajja Kabaka yali kwalina amakulu manene nnyo agali amagazi abataka abo okulaba naye kwaliko n'ekirala abantu kye batawa budde Kabaka akola ne Katikkiro ye yennyini Kabaka akola ne Katikkiro yeye nnyini gwe yerondedde Kabaka gwe yerondedde nga ffe tukimanyi mu Buganda nti Kabaka yalonda Katikkiro lwaki yagumiza nti yeye nnyini Kabaka gwe yerondedde kirimu engeri kirimu engeri waliwo Katikkiro akola nga siye yamulonda oba akola ku lw'okwagala kwe oba yali abaddewokko ebya mirundi ebiri bw'osiriikirira omanyi abantu obukwogera kuno olumu bakuyita ku ngulu ne batalaba bya munda ye bakyabera ku mikola ababiri oshuulira awe twebuuliza waliwo Katikkiro akola nga sikwagala kwa Kabaka awo ekyo ekibuuzo nkirese mu comment section
commenting our wansi ogambe ye oba siye oba gwo wendo woza nti yali abadde wokko yali gundi tero ndana sagalawo otegera kakati au kakati bobo tunulide chechu chemba denku damunti to chireka jikuba mu NUP tofuka ngaba no bagundi basava buli echugwaone baganti NUP Ne degree ba yagami nedda. Degree no gama nedda. O wakavendi shagami nti ntufu. Ne guaji wade ajikiriza takwile bangali yasomera. Akitegeza. Gwate no gama nti nchama. Na bonna abatikido abadacha kwa bonna kavendi sheba wali. Kakati webu zentegera za abantu. Kali dino yavunanyeke no enoba nazizo naze bagabye ndala. Ah yavunanyeke mu kubanga emu gwala abantu ye wa mukuma mwe kitala abera mbatulile. Eh. Kakati ni webu nyetegera za abantu. Omuntu Noba tomwagala bakole kitufu gamba nti ki nze nagamba ekikola kya mwami Museveni kiri ekyokwata banna muju nakisanyukira era be nali nabo kupano mukunyanyi wange omu nangamba kamwogereko kuba yetajja kunyiga mawa nanga nambe mu kya asanyuka naye omanye ekigendererwa kino wakye Museveni akwata bano ne mugamba ekikola kyo kitufu kino ekyo bakwata bali muzi keshidawo ya mwami kakati kirinja kivumirira nga kize kize okiwulira yes era bwe kyajja nti abantu bajja esente z'omukulu era alina okugenda ne baziteeka mu bino era bajetedde mu parliament naye ne mwambalira ye mu nsonga ontegera kye nkugamba kiri ekikola yasooka kukola kitufu kwa bali babbi kyekyo okubiri kye yaddako kukomya awo budget Eye gwanga je signinga ka mirundi ebiri. Ya signinga byakasoma. Nojisoma nabajisoma. Gwanga ya president wakasaija. Ya signinga naye kugundi kugunda kwa njata manyiga watu ba airport. One nyani. Ya nga ya luchai na naga munsenyo esalusoma na enda signing on behalf of Ugandanese. Kwale munsenyo ya signinga chi? Kakati. Botu. Ne ya signinga budget ya kwala chi? Je batasoma. Yejibuka luna government naba kulembeze. Botu nulira tetuina. Fetuina bafuzi. Atala fuzi abeyagala bokka omanyi omukulembeze no mufuzi bawukanira ddala nebigende byabya byabya kankubuze abaganda fechizi kwayo nabiyogedde biri mengo noko bachagonyi bitukuba abaganda fechizi no buzibu kwaba chogaya nyore abaganda babbi abaganda bangu sife tuyino buzibu ekigambo kyabaganda abengo kinava uchitia bachi basiga niwo nchira ganti sava kubabu chagolanyi Wagwansibiru wana kwa gundi ono filimani na yagabibiye ono kauchi ni yagabibiye mvuga yagabibiye guna nebo ndabana ku muntu omu asetule mpichi ye mugezi yamanye mpichi yokusetula olwokuba nti no Buganda Uganda yawamu wojija mu Buganda okay batena yingine esigala yebuzibwako senga Buganda yawamu enywera yawamu Buganda Uganda yawamu Sengo jikwata nojija mu Buganda bwe pa nti yo terimu wato na Uganda oba currency njagala otunulire n'abatulabe eyo sagala kwegulumiza sikuyisa maaso era sagala kuyisa maaso mu bitundu birala naye abatulaba oba oli bunyolo oba oli ankole oba oli wa nga Uganda yawamu evudde mu Buganda mba mutya abasigadde baba watya kwa bagama nti omusolo gubezaawo Uganda kati olokuba kiba bwe kityo 75% kuba tebagala bitundu birala bitunuze mudumu mu Baganda byatuyisa nyo si yayina okuvaayo okulwana avaayo okulwana ayina kuba nsubuga ng'era alwanyisa mutyaba obunafu bw'abano abantu bagwamu essuubi ne bafuuka n'abatali muusa mukugwamu essuubi kyova olaba mu kibi olaba nze abantu bonna oba abayoutube oba baani abakola purogulaamu zino ez'ebyobufuzi bangi bajja kulya ssente bangi balya si muzitambula naye ate ngenda kukubuulira mu bantu abo abanaalya omanyi kye bayita last man standing nyinza okuba ndisigalayo bwomu olinange nze ndisigalayo bwomu kubanga nze ebiseera ebisinga obungi sikyusa kigambo naye nawulidde akatambi nentya nnyo bwe nawulidde akatambi tonakawulirako tonakawulirako byekedde omanyiyo bwe sikakuwuliza mba nkoze bubi byenkedde omanyiyo munnange bwe sikakuwuliza mba nkoze bubi nabatuuliza bawulirize
Akatambi. Eh. Tuna kawulira ko. So comment c'est la voie? Agambi, twakajja sente wasali musale emirundi egiwera. Bukyanga tugenda bakatuwa wezo banki emirundi emeka batuwako mulundi gumweza ikwitereyo statement oyagala zo weziri. Ezisigadde badde bazituwa buwi. Kati ebintu mbizeza Nakoya ko bwala wangu omu. Era mabale mbabulire kyagola muti. Muti. Ogo gwa kubiri ne ogwaso katugumanya. Ha gwe no gwa kusatu. Ko gwaso katugwaso okumanya Ne ngamana ne ngamako no kumwala wange spire mugando manyi. Tujja badu wechi. Yesu ngani. Katikala ulirize. Nze wabula nali manyi nti bagenda. Na ye buno bukakafu bulungi. Ezi obade sikimanya ate kirinze manema nkyaso okanze. Kubanga oli bwatuuka na agamba. Nti emirundi emeka. Jenaka ja Jitwaka jasente wasali wa yukonga bazitu wa mbanka. Za simu. Bazitu wa kusimu. Kule kwa zaso wakazi batu tena kuikuti. Kwa mbanka. Chitiki za sente bazitu wa zijayemi wendi bichi. Gwe. Atuwa ninga wa saba zonto. Yesenku mge siyasa na bubele nchivoka. Waka imbia wa wabona wazengi mba muka imbia. Ila agambi yesenku mge kusanga. Ila yebafu nile minimu kusoti ne kusimba. Ila yabasanga. Yemukama wabu we. Era yabamusanga yeye. Senkubuge wa NUP wa FDC. Kakati baba tunulide. Na yenze ekikolwa bazondo tyabadde bakola. Kirungi. Okutangaza eggwanga okulaga obuli ake bwabali bwabantu naki. Lwakuba ebintu bino bizibu okutegeera nti ekikolwa kyo kyabadde bakola kirungi. Era babadde balungi nnyo mu research. Ne programu yabwe ng'enyuma ng'ekuba ne tochi mu banene. Wabula ate ekikolya ekyokulya mu bannayuganda olukwe nabo bafaananya empuuga. Nakuyitawo. Omanyi lwaki nkugamba bwe ntyo nti bafaananya empuuga. Bw'oba olina akadala w'otuuseeko ku lw'abantu nze wano wendi olabawo si walungi naye nze mbe contented ne wendi. Nanga nze nyinyi. Okyulira. Obula munna kwa etano yakwe ese. Era nga kasanti wano wendi. Nsobola okusinzira wano wenyini. Ne ntuka ku binene. True. Kale
abantu obatwe bayononeka chemba denkulaga nti abantu bayononeka nchije kuchiri choba dobuza nenkuga nti abantu bayononeka bwe batyo nti bakozesa muganda okulwanyisa omuki muganda choka atenga chimanyido ne mu Uganda yawamu abaganda babadde rolling machines mu bintu bingi kati wadde tebaba tadde waggulu ne banji babayigiddeko kakati bakozesa sozi kaddu mukasa bakozesa sembatia bakozesa lubwama bakozesa okuba abantu we batyo nti lubwama kakube kyagulanyi ani olabika kyogedde kusoka noga nti bakozesa omuganda okuba omuganda noga ngalama wanga mbalanti olaba ne badde baganda bakachi ne bakitambuze eri kandi kino olaba ne baganda banete bamukiriza obanye mukibinga wagira kyagulanyi wanga bamukaku yes be batambuza nola mu musajja omukulu na uri anti kyagulanyi afunye diguri na akwata akasene agambe kandi obanye mukibinga wamanyi mukibwi wakyagulanyi nnyo eh buruka isa gara simina ati ngo chuse bigambo kandi ane mukibinga yaye fula kyagulanyi kyagulanyi simu sajja mwangu eh bakuwa sene ogamba masonga muwano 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 kwa simina ati wali eh ngokuba enchukira kakati oboli awo ngoli agamba obuli statement zibakulembeza na maya zaaso kasene zabaziza bizo na maya zaaso obuli statement zibakulembeza gwale tusingo kwagala kyagulanyi Ngo manya kasito uri omuntu ngana sokugamba gagambago. Anga nabo badoba ulira. Eh. Wale tusinga kwa kwagala chagulanyi. Uyo abaya lita mwagala atenze chagulanyi sina che mwagaza. Kati wachawa chagulanyi chuka chuka wajifuna. Dulia chale chukwala nyamu 7 chaterera. Wachawa chagulanyi taka bisute babise gwantu gundi. Wachawa chagulanyi abo muri saze bazewo. Abo muri biji bazewo. Aha. Eh. Kakati omuntu ajana gama nti Museveni takoze bubi nange nechikiriza nti akoze eki bubi on last minute najana gama nti kyagulanyi oyo ngalinga agama nti yalawagira kyagulanyi nti ngaga kyagulanyi amuwo muri mukalo gwo bwa chefe uwe obukola ki oba ugwa bwa bodyguard inze kyagulanyi nali mulabiye ko naye tekine tagisa mulaba kubano muno okole kitufu no muno nya simunonya ari yes wechiri ochulira chovola banze kyagulanyi nemba mulabyawo sinza ganti principal wa sekwa mpemwe chifananye nawe yeah nchiwanike yunga menti ndi wakana yeah ndira ye namulabye bonga na chanonya omanyirwa ache inze chagulanya student sisi chigende irwa chambi era chengoberera nachi samaso era nze mu supportinga musindikirize ne mabega kubanga nze gwenda boka nyama wange gwe nkulembeza wachivira ko mujja ko bujja mikono mujja ko galo sine gwe so atunuzamu senganga kasa ngembere kyali bweti ngabo eri senganga kasa ndi akoze echi eranze chagulanyi NUP ne wevao nenga chai ne chigenderwa changu ye manyi kubanga basobola okujja ne bakagula basobola nokawamba basobola basobola chimugoba munga basobola chimugoba mu FDC nene wala independent sigala muwagira etwali wapi popo nga bato NUP ya China NUP ya liwo siwagira na chibina nze kubanga NUP katanka akatini akalembeke wa mama zimu nkube etonye egululyo na ndi basinzira okusenako mu kidomola okyulira kati katanka kano tukalaba nga kazemu ebituli tuli baddembo obutakajjako mazino tukwatira bafu za kumbanga ne tukaye bafu bafu ejula nga njawo nalinde nkube endala okyulira nkufuna okyulira kakati katanka tekagenda tufugisa tekagenda tufugisa nti eke mujira muti tanka eno mujira bi kati amazinga ndagateka mu butwa Nibwa gateka mtu jalinda age nkuba kuba pipa pa chinene nyo kusinga katanga ka nene nyo nyo chizinga chizinga buli chimucho nacho nacho na mu Uganda. Oshuhulira. Kakati ebisele bisingo omunji abantu batukanga kanga. Kati nze chagula nyimu wagira lwa kubanda ba ine chigende lwa change. Atane chisingo obukuru. Nge chigende changa china ne ngate yenda ba ino busobozi. Obubera mu comfort zone ngabali abatu wa statement ndi fetu kola bino tutya kufirwa bintu bya fe. Kayo chakwanya mtu atwagala katane ya tuchatu no nyapo. Sagala mtu ampa statement ere nyiza. Ne mpulira mtu angama ntinzo labo kola bino. Nyine ebintu byange bya defending anti kufiwa. Sisobola kuogera lwa kuwe bintu byange. Mbuze ekibuzo. Ebintu byo nze nange afirwe ebintu na afirwe obulamu na singo firwa. Obulamu. Kati atenze nange mpayo obulamu okwogera. Kati nogedde ekintu. Nyinza okuba sina mahoteli. Nyinza okuba sina zestate, nyinza okuba sina motoka, nyinza okuba sina makampuni ge bagenda kusiba. Nina kaduka kale kati ninyo ntunda bugatto bwange. Ate nakuba sobola okagala. True.
atenga zike ntunulide no kocha basobola no kocha basobola na ye nkugamba ekintu ekyo nti banga lyo nalo tumalanga tukola wano nze nange mpayo obulamu bwange era mba target ya kufa omusajja yambuzeza yengambi mukibi oyina abana konze ninga oyoga nnyo yo kulanga oyogera ne banambe mu bweta mbalaba ye ne mukibi ekigenda kyo kirike ara wasubiye ku esimba konze ti ah Sengo funo kuzwa bana no ufa bana bano inagoma nyindi asa basigaza kwabo banye boga batwaniira konze ti ah nangamba ti sengo osibwa ani ko gante no ajjo kunyimira ina jena kuimugongo bani ya kuli mugongo konze nedda nangamba kale kufaki kumurata na bwongo ye example eh munaye kunyimira kunyimira ekintu kimwe yimbuza yambuze abantu abo ngene nali mu kibugao eh munaye gola banga chaliwo yayi na sente Era ina sente. Ne ya gamba mureveni bajite okufa bufi. Eh. Zenagenda ko musubuzo munanyonyola ibintu bingi. Ngakubulira. Ngambulira. Ah ah, ngambulira bibayitamu. Ne mugamba katukola bwo. Bwe tubuja mujevi. Ko bimanye nnyo. Kandete kamera. Oyogere. Oyogere na ngamba. Oyagalibi, oyagali ibintu bange babitwali. Eh. Naza nzikola abantu atako kutira mukaga. Bakazin tola kuna fuwe yuo bumbi bumeka. Kati ya galaba bitu wale ila. Nemutu ni alimanyaba wateka maka teko. Nambe mu, revenue. Ya gara ukutimba chati ya items zole seo kuwa China eh. Mugende levu. Tukatu yoleta chai items zimu. Kwa natuwe msoja njauru. Bakipa mpime eh. Singo kaza newe siwaza no ganti. Ndiwo posisyo mpaka ya chine wechiti. Revenue kela uotu wa sasurabu bi. Kwa kwanga mpime buwe guti nga mgeleke buwe guti eh. Abantu waba singa. Nelisi tiyo jina eh. Abantu waba singa tunonyeleze buwako. Nabakutte ejembe mu mivuyo. Be bantu abali mu immigration abantu abali mu revenue. Kati tejja kuba musubuza ajja kuvayo butereevu. Ni wana banyigirizi bwatia. Abeko chayo. Kakati era tosubira musubuzi kuyamba. Ate abantu abafuna mu ka center ba middle class. Bafuna comfort zone. Buli woyo kala konga bagamba. Hey, hey. So kakati Obado ine chibuze kiramu kibi. Bade bani abantu sibuze dowe nembozi yo sibuze. Bantu bate. Nze mpozi. Munsonga zino zona zona zetuje tulaba. Neze tuyita itamu mu kibi. Ndekala abantu bakitegere eranga baliyo bakiraba. Nti fete tuli against na muntu yenna. Ne tuli against ne nkola. Kakubuze. Kakati bwe tutuka ku nkola. Ne tunokola ya abantu abakoze senkole iyo ontegera se ekituli kyetubera against nabo enkola gye tuya against nayo kati ne tugenda ku bantu se kinomu aba supporting enkole iyo tunyigiriza kati obuze singa no naga kutinga tuna solution ye tuna budde tubudde nabo ye fena tulaga fena tulaba te kirone kitawanya fena fena ye musebene system ye musebene tusaba mujja kotutia bana yugana nga fena Ngatumenye mateka ningatukoze echi tutasiza kujja ko mu 7 ngatumenye mateka ngatukedde kumacha etukuba akalulu ne bamulangirira nga fetumanyige twawadde buli muntu jalondedde nasigalawo ne tulaga obutali mu mativu ku akalulu kaffe era ne tweekamba kamba okuteeka ku bwetwagala Kalakalu, kula yako ibu tini njia tuje jisai njia kama tu singeli nebe tu se, olomalo kulonda kalu, no deko wa njia na mbele waka, saa kumi nimbwa la kalu yeye, ba wangu lida au, temu dake nonge tani kila wa, na wali tani kila wa, na wali wa, kagua gama tia tano na wangu mzima siya kuzeti, siya wangu de, tani kudaka, nonge tani kila au, nini nini au. Kitwala abantu asefikwa de kigere. Wadde kigere. Jibada alonde nayo na. Kasaga anti wano chakwanya alide mu police station yamu. Eh tuchagala chitambule. Amazina ne ndonga awo. Wenyini teli kubaka. Na abantu bakitegere. No butali mativu tugenda kiraga mateka kubanga obutali mativu kiri mateka muna Uganda okulaga anti nalonze chagula. Aga peruza kuwangu de. Kadugo bichuso langire chi. Ochulia. Ngeno ngere kukubeka. Eh rate tugenda kulinda. Kwaba wesa wanamu na sobeteze wanamu. Bino byabakama byatukanga kanga. Fe tujja kuba tugasi. Wo wangulire uwo. Ah, awo wangu lewe nyinyi wo tudde. Eno ngwe tandikira gwa wangu. Ekyo kubiri, ekizibu kya Uganda eno. President kulwako. Tukulu nyecho. Mukibi omuntu afugire gwange emyaka ana.
Kirizo bagana abantu bamukuwa. Obukawu buno bonolaba abantu baliko katikiro. Senga yafuga ebisanje ebyo. Nkulayiria senga mayigali nekitiwa. Nyo mayigali. Kempite ebisanja. Jejiri emyaka 5 5. Yali nena. Nena ya Uganda. Okitegeera. Myaka ti yakabera ke myaka 13 12. Yalondi wa 2011. Lwaki nkugamba bwentyo? Nti ebiseera ebisinga obungi. Omuntu n'waba mulungi akola ebirungi bye mu time lyabeerako obulungi. Ate ngenda kubuulira. Situage nunzibu nnyo. Era abantu bangi mu kyabalaba nga balya nga bavaako. Lwaki nkigamba? Genda osome ku Goliyasi. Ne Dawudi. Esau yali tatawa Dawudi. Yali Esau yali ani. Bwe yali atwala abantu ku front. Yatwala abali abamanyi bokka ba generals bagende balwane ne Goliyasi. Ka Dawudi n'akaleke wakanga kalunda nti nga kaana. Kasigadde kumawaka. Naye nga koko afunye vision yeyo. Nti koko ekagenda okukola ki? Bw'omusajja oyo. Ne bakagala bagala nti omusajja aleme bajeno. Kati ate jeno omuhozi kayine lugaba alemeddwa. Ate jeno gundi alemeddwa. Ate jeno sejjusa alemeddwa. Omutegeka gundi alemeddwa. Jeno sejjusa alemeddwa. Omutegeka gundi alemeddwa. Kano kiza alemeddwa. Jeno mukisa muntu alemeddwa. Leka kati awo leta. Kangoyoza omudongo ono. Leka Dawudi kati ono omudongo agenda kukola ki? Okitegeera? Kati bajeno bonna baagenda. Goliyasi yabakubira ku front. Ni ka Goliyasi, ka David, ka Dawudi. Bwe kajja. Akendongo. Akendongo. Keka kwata jinja. Ni kaliteeka mu nvumulo. Nga n'engabo kaliteeka gisobola. Ni kakuba ejjinja. Naye ejjinja eryo Katonda n'alijjuzisa amaanyi. Lyakuba Goliyasi ne limuyingira mu kyenyi. Yeebakirawo. Yeebakirawo. Lwaki nkugamba ensonga eno bwetyo nti bw'eba? Abantu baleme kunyuma nnyo nti oliika eyalimu abajeno bakkano baani mutasobola kuvaako. Ono Dawudi yalumbye Goliyasi. Katonda omuntu bajuza amaaso bwatyo waaba. Mu revolution eno gye tulimu abantu bangi be tutwala nti bamakulu bagenda vaamu. Era mu kibi teweewunyanga nga bakutuse. Badenzija. Era ojja kubeerawo. Katonda akola nsobi. Ojja kubeerawo bagambe basajja mivula alidde. Ogaine basajja mivula agenze. Yayitawo n'atulabako. Oba oli awo nga bagamba nti omwana abadde akola gundi zino zeere ashibaga kato baamuguze ayisawo atulabyeko. Oba okyali awo mukyala gundi bamuguze ayisawo atulabyeko. Oba oli awo byatuyisa nnyo baamututta ayisawo atulabyeko. Oba oli awo Joseph Bugo baamututta ayisawo. Oba oli awo Mukisa Muntu baamutwala ayisawo. Oba oli awo Winnie Kiiza ku ttaka we bonna bajja kubatwala. Wayisa wagambira nti NUP nnyanja. Oba oli awo nga bagamba nti n'empuuga kyekyo. Okiwulira? N'empuuga sobola okulya. Okulya awo mmanyi kutya? Yeah. Oyagala zize nga matama gaga tachaina wa nakuogera kalora nakola nsobi kakati eno direja tera abo bonna baje vako atendo ngenda kubuli ekigendo kwewunyisa biri gendo okukakana nga abantu bonna twali tubalanga abaamaanyi bonna basobola okuba ne bafuuka abanafu kakati nambe mu naave eno nga n'abantu bagamba bugambi nti ninda nambe mu kyayogera abaali balinda ow'ekitiibwa nambe mu tulina kulemerako obulemezi lwa nsonga emu okitegeera kano dira eno gyateekawo eno kakati yali asengejja ffe tuli bu Goliyasi tuli bu Dawudi muga Goliyasi kakati ga Goliyasi nga gatudde galabidadda nti tegasoboka naye bu Dawudi bujja n'amaanyi ga Katonda nze kino kyenkola kino ekyokutwala ku pulogulaamu eno ne nnyonnyola abantu nkyagala nnyo kuba nnyinza kitwala nti kwekuyitibwa kwange ontegera kye nkugamba so nga ate ndowooza nze omu kubajja mu struggle nga saagala kifo kyonna nange sikoma kuba otayagala kifo ne ssente nze akatini kennyina ndi mumativu nako era wenfuna munywanyi wange ngamba nti nambemu munaye gyebali nkuteddeko 5,000 abo njebaza n'okusinga kyolowooza kubanga ssente ezo nzirya ndi mu matibu nti azimpadde munywanyi wange ku lw'okusiima kwampadde kikwasa nnyo nze tolina kati kambuuze kale ndidde ssente za movement nsolokera ku makya ne ngamba abantu nti mulonde Museveni nze
Nsobolokera ku machale ngamba abantu nti mulungi. Obosa nambazi ku mutwe. Ekirungi kyakola nkyogera yenja oluje nnyina. Kyokka mbagamba nkiritaddeko akakwakulize kyaliko question mark wadde kino kyo kirungi. Kubanga ngenda kubuulira. Olwaleero abantu baafiiriddwa ebintu naye gavumenti erina wadde tenti wadde city council nti abaawonyemu bali wano balabiriwa wano n'ambyulensi batuse okujja emirambo nga tewali ambyulensi ejja. Babasembu genderevu. Naye nga wali erusaze wali egundi ne ekiteezi ne Mulago mayiro mmeka. Simanya tukowadda yetukowadda. Nenze nnyina kintu kye neewuunya. Nze nali Rwanda nga tuli mu kutambula tulambula. Piki n'ekuba omusajja boda boda. Mu ddakiika kumi n'ezo nnyingi zaalinga kumi. Ambyulensi yali etuuse. Neewuunya nnyo ambyulensi n'ejja ejjanjaba wa boda boda afunye akisidenti. Nali sikirabangako. Wano. Mbambile sana yuwa boda boda yu mkubi. Boda mnewe mjia oo. Elanga ali wabali. Walono msirikali. Abanga wa CTU. Abakume bitundu ebye nja ulo. Nga ali au. Aimi ambile sana yuwa. Neba sikulomu lade boda boda kwe kubi. Nga taina nilabe jiri ya amani. Neba muteka mumoto ka. Neba mukola koku ambile sana mbuza. Echani achisasula. Uli nangama ntibuli mtu walu anda ali insured. Government. Yara ina insurance ye. Ajanjabwa mu gavumenti buli muntu gwemanyi nti wa Rwanda kyansanyusa nnyo nnyo abantu abana abatuwuliriza yenze nnamba emu omuntu alaba pulogulaamu eno ekituzaamu amaanyi commentinga ekituzaamu amaanyi you have to subscribe ekituzaamu amaanyi and you share pulogulaamu eno oyibitambula olayikinge okomentinge oshayalinge gyekoma okutambula information eno gyetambuza tetugitambuza mbubi naye tugitambuza ku lw'enkyukakyuka y'abaganda baffe mpozi kantu ala omukisa guno okwogera ku bakomuledi bano umalu kiseka ne aptop boss bano bakomuledi bombi balungi buli omu ango ye mulungi era mbadde mbasaba. Naba waliwo obutakkaanya. Tuleme kweyuzayuza nnyo ku mitimbagano. Kituufu nnyo. Nze ndowooza. Naye waliwo obutakkaanya kasita butaba nti bwakulyamu bana struggle kwe. Tuwuliziganye. Sooka n'okubirako omuntu akasimu n'omunyonnyolamu. Kino kisaba dda. Omuntu alina essimu yange. N'ogenda mu kabokisi ke n'omugaati twogeremu blood. Ne muwuliziganya. Kiba kya makulu nnyo kubanga abantu bano bonna be njogerako bonna buli omu alina audience ye. Ate nze njawulo ku balala. Nze njawulo gye nnyina ku balala. Nze seegoberera. Wabula ate ngoberera. Nze nange nnyina abangoberera. Olinga nze. Naye ate ngoberera nnyo. Kankuwa ekyokulabirako ekyangu. Nze bwe mba nkola pulogulaamu zino bwana mukiibi. Nzira yo mu comment zo n'abantu ze bakoze ne nziddamu. Ate ne nzira mu program ne njira bajje nakoze nga nange ninja alaba omuntu omulala. Ndabe yagusiza bulungi ensonga oba. Bwe maliza ne ngenda kuba comrade zibonna. Buli comrade yenna nga wagira nkyukakyuka nga alina waali nze mulaba. Era program yenjiwo obudde. Kaabenga akola kati ne ka TikTok, kaabenga YouTube, kaabenga ali ku TV, kaabenga ali ku ki? Mulaba. Ne muwa obudde ne muwuliriza era omumwe ensunsulira nti kakati gundi ono kubanga mudala pulogulaamu nga nnyamba amaze okuteeka mu levo nti nja mmulaba oba sijja mmulaba. Era nze ebiseera ebisinga obungi ate waliwo abantu be bagamba olumu nga babannyonnyodde nga kiri understandable ng'osobola okiwulira kati ng'olwo yawunyonnyola ekintu kino. Sisuubira wumala kiseko wa aptop boss kukwata kazindaalo. Kugamba nti kakati kamalayo okulaba eno emba ya nnamba emu. Kuba kyennyonnyodde kiri understandable era omuntu omugezi abasobola okukitegeera. Kaate waliwo abantu banyonnyola bwe bati nga bwe nnyonnyola. Nga comrade yamunyonnyodde ate n'akira n'akwata akazinda ate n'avuma buvumi. Ekintu ekyo kiba si kya butegeevu. Omuntu avuma
ye muntu amazo kugwebwa akebirowozo obontegera bulungi mukibi kyengugamba omuntu ngata kyasobola kuwa bantu nsonga ntufu ngata kyakugera yakatiriza no lulimi oluvuma yes nobo ine nsonga ziteke mudu omuntu asobola kuwa nsonga ntufu no kunyonyo ayimiriranga nambe emu nanyonyola nsonga ye nsonga no jigusa ne wankuba do muntu obo muinako obuchayi oba omuntu mufunye obutakkaanya oba omuntu temukolagana naye ensonga n'ogigusa mu ngeri y'obutereevu so si yagamba amuvumye amuvumye yensonga kyo naffe ekyokukwata lwakijjawo si mukweri nambi mubulanga nambi omwana akyayogedde mukubira essimu kati nze oyo yenzeera nze ebirowoozo byange we mbambiwa omuntu ayinza okubiyita nakolako puloguramu emabegakaawo nendaba omuntu ng'alumba nambe emu yayogedde munyanyi wange omu yajja nangamba nti wayogedde ku Vijje Junior n'omuvuma nemugamba namuvumye eki nagamba wayise apu ya muno woki nobiyita bi apu najje nankubira nambuuza omusajja ono namukola ki nemugamba ankotinge well mpozi talaba puloguramu yange kubanze nagamba bwe nti oli yambuuza gwe nali naye ku interview nemugamba nti nemuleetera olugero gye lwava okutuuka bafotosejo bayisaamu ki nemugamba ate we baamulabulako yajja n'agamba kuba nze smallville namulaba okulabulakwe n'okwakiseka yajja n'agamba nti buno obukaceere bulumonde nali simanyi nti butiitizi bwe buti asinga obuyita ebyo ekiwulira buno obukaceere bulijjo butiitizi kati bwegatte kakota bujje nabo ne bwegatta okiwulira kakati mu puloguramu yange eyo nze ginakola nemugamba era kyekyavuddeko bayutongwa bayekolera okutuuka okugamba nti nebi apu byamunowooki mubizire kubanga abantu abalaba gundi eyali addamu naŋgamba nti aa sebo apu nemugamba eba apu kuba nange njikolaki njiyina naye eba apu nga okola bulungi oba ntegedde bulungi eba apu ngaebirowoozo byo tebiri agenesiti nakubalabi nemugamba kyekikifuula wano nti njagamba bi apu kuba olwedde olwo abantu adde bamaze ddefuna obuki obusungu naye management ya munowooki ne batuula ne bakanya ne junior ndowooza ebyo nebikolaki nebiggwa kati kyabadde understandable nnyo ngaasobola n'okumulaba ennyonnyola yange okusobola okumanya nti saalumba ye ng'omuntu aha okiwulira ate nemulaga kubanga oli weyambuuza nti eno apu nemugamba nti kati wali mu mbeera embi webifuukira ki apu nebwotereeza eba apu eba apu okitegeera kati bwe tuba tunnyonnyola ensonga zino tuwuliziganye bulungi ate omuntu atwale obudde atulabe awuliziganye amanye nti omusajja ono ensonga z'aleeta nze ndeeta ensonga zange nga buli omu munkumi ekitiibwa kye naye nga njogera facts ku bikolwa bye okitegeera era waatabikola sigenda bikola kubanga nze sogera bikolwa byanjwanjwa aa njogera bikolwa biriko obujulizi mbambumanyi era nga ntegedde njogera kyemmanyi era webaako ebyanjwanjwa olumu nkugamba owulira nga nkozesa nnyo akagambo mbu nawulira okiwulira naye bino kubanga ebikolwa ebiriko omuntu eyeweereddeko obujulizi nti ffe ebbanga lyetumaze eggulu nga tunyalayo ssente olabeko nga baziteera mu bbanka baziteerayo omulundi gumu equity awekwawulira munnayo gamba ate munnayo atnawogwe nagambako edda nakayana naga nti ate kisooka asajja nga boogera nnyo nga nti ggwe gavumenti eno egabira ssente mbiti ebyo kati kambiku buli olwaleero mbadde nkyerabidde era ekyo bakigamba n'abataka abagenda wamuseveni abataka abagenda wamu Museveni president Museveni yabasaba nabagaa tebamuwagira naye ate tebawagira kyagulanye temumpagira nenoyo temumuwagira mu musirike busirisi kyekibazimbisa ekizimbe ekyo nobagulira ettaka ekigambo buyo gaba ntuli balabira ku bikolwa byabwe kyava wangi nnyo bingi byabwe bwolaba musajja kujja ng'olumu alweteramu eggaali mu NUP ate mutaka nogaba mutaka ono sitoli ki kumbe yagenda eri bamunyonyola temumpagira naye nabo temubakola ki kati binaera okugamba nti noona omuzukulu wange wakayiira wambogo wololol
akaluka kana totoka musebe asingana nyaba takangabo naba banja bali walwanye ko gutalo nibalowoza naba singana nga naba suzo basula bwa sente naba sula ruve mkaluka no woba manje ubi 10 nasuka bawo million bilibili za transport yawe nuga tinjabi wanga ngakaluka wede kana ero kufira uwe afune sente zeki ala musajja gamba fetwalwa na mutulemesa president kumbe ninga tabayiga mukibi abantu basibu dusibula abantu banana bane abatu abana batuliza tubasibu de era mubere bulunji mwera banyo ehe ehe ya ee